omumbeja Anne Batimothe Lawrence lwa kya deke kitongo kya sense ntana kino kisangibwe ndinda jasinkanidde abaana abali ku bulimu ddala batalaba ate nga tebawulira bano nga bayitibwa deaf blind mu Lungereza agenziyo okulaba embeera gye bali mu n'engeri gye basomesebwamu mujeva gina kisanga ku Kimera Road omumbeja ne bam basasi kuwayo akadde kaddakiike mu okujjukira abaana 11 bafiridde muliro ku ssomero lya Salaam School for the Blind Mukono mu kiro kya kesi olunaku olwokubiri omumbeja Annie mulimu w'ekitongole kya Sense International eky'obuyambi abayizi ba Salaam School for the Blind nga yasize okusisinkana abaana abava mu bifo ebirala abaleetedwa wano ne bazadde baabwe okuwuliriza engeri gye basomesebwamu omumbeja alazisanya abazadde bamutegeereza nti abaana baganyuddwa olw'okusomesebwa n'okuyambibwa akabakugo okuva mu kitongole kino okuva mu mbeera gye bazaalibwamu sente bakitongole kino lecture bayanjudde nti omumbeja abayamba nnyo okweta mirimu gye bakola mu nsi yonna ng'omulimu w'ekitongole well she's been behind everything we've been doing for a number of years and is actively helping us when we need help in events around the world visiting our programs around the world and I suppose generally being an ambassador for everything that we do agamito okufanana ko nebitongole bidala bigabo byambi no basanga kuzi okufuna sente simala okutukiriza obwetaavu and there's never going to be you know a situation where funding is ever going to be meeting the requirements we have mukusoko mumbeja kyalidde ku kifo ekindeka abakyala abavuga ebimotoka ebinene ekyasefu ekisanga ku kyalo nangwa enakisunga mukono enabakyala benjala okumalira mwaka eki n'abala banyudde engeri gye baganyuddwa mu mulimu guno twewaddeyo okukola gino emirimu because of our children so that we can able to support them and provide for them neri reitinga project manager owa road safety project nga yebakulembedde omulimu gw'okutendeka abavuzi b'ebimotoka bino ategeeza nti okubangula abakyala okubasomesa omulimu guno kigenda kkendeeza ku bulala bwa bimotoka ebinene we focus on trying to create economic safe and sustainable transport to ensure that someone who was out on the roads to work will make it home safely professor joseph dogo ngali mbujenje abantu avuga ngende mpamvu agamba nti omulimu gw'abakyala bayiga okuvuga ebimotoka gweyongedde What can be done by men, women can do. And this is now what is coming out and it requires quite a bit of affirmative action in order for it to be fully embraced. Andrew Senyo, Country Director, Wasibe Transport Company Limited, Sakone Peter, Tibigamu nga kula mchitongo cha Safe Driveway, baliko bye boogedde. Mutoke ya kachita, katraini wa driver wa machana, kaka mwana. Waka umutama, kukuchinjo msaja yeja ina, mchana. Eddie Sejoba ne David Musika nkolebakusakidde gulino Rawkede TV.